mawulire temukyanyiza kunvaako buli gyendaga munnoonya ntuddeko eno ku red basket gyempumulirako ekkololo naye omuzze nali manyi nvudde wansi eyo naye yamunnoonya anyway ebintu ebyo nabiwulidde bya mukulu Lwasa naye nga nze akulya White Beard Nation noyingira ku mutwe naye n'ekirevu ekyeru atakiwa kitiibwa Lwasa teyeewa kitiibwa kuva ku Desire Luzinda Lwasa Juma Seiko beeba Gilbert Bukenya abantu abakulu abatawummula olina mukyalawo olunkalunka n'abaana abakola ku TV ne mubattira kaliya katoli tayogera mukazi we yagenze mutwala ku ndagu kasukali tekakyawooma lwaki towa mukazi we kitiibwa instead of loving your wife a billion times you are looking for billion women sitegera abasajja abo ofunyemu kasente ode mu omusajja omukulu mbu Zahara kimunjogezaako nali namugaana by virtue of saying nti Zahara namugaana kitegeze mwalina w'emboozi ekwatagana ku by'omukwano lwaki toswala n'omanya ono mwana muto nnyo mutambuza ki katoli bamuloze mukazi we yamugendera ku ndagu tayogera bampita kasukali sikyagendayo nze njagalayo Diana bwaliwo nandidda naye n'abo abawala bategeere okubeera ku TV n'ogenda ng'obambira buli musajja omufumbo iwe nice looking girl Diana get a younger person mwe developing n'ebintu by'okwagala okugaggawala amangu kino simanyi Lwasa omugagga w'e Masaka bw'otyo wagenze ku mugagga wa Nnooni senga wajja eno Kololo nandifunidde omugagga ataloga kati mukazi we yakwenda kuloga Lwasa tomumanyi bafere wa Gold be bavuga ezo bezi z'ebbeeyi neyaveeyo ng'ajja atagala n'agwa mu Desire mufere wa Gold nkubuulidde bwe bajja Kapemba mufere waki wa Gold tebalina mirimu giri awo manyi kino mugagga w'e Masaka mugagga waki omugagga yabujja miki oli mwana muto Lwasa mufere wa Gold twali tugenda mukwata ffe aba security era nga balibya Gold twamuleka bulesi mu kampeyini mwonna okugwa ku bwa meeya ng'abeera muloogi mukazi we tamulaba ate yaliko ku ground ne bakuba Masaka gy'oli omugagga ne bakuba Masaka mwoli omugagga ati oli mugagga wa Masaka yali mu maloogi tiyali ku ground bamukuba katono ave ku ballot paper ddangamu talidda ku bwa meeya nkutidde kwali mbayitamu bamukuba nezo sente ze zonna sente za Gold tezibaawo kalukage otuka ng'ate alina ze yateekamu endala n'ababuzaabuza ne Bebas omugagga abantu sirasiru bamugaggawala mu birala byonna genda ofere Gold naye meeya ebyakibuga Masaka biwummulenga mukasambidde we yawummula ebya paalamenti amagezi gempa Lwasa instead of okulaba buli muwala azze ku TV n'oyagala okozese sente bayira abawala baba tebabaagala nabbaagala funa mukazi wo omwagale billion times mutwale Dubai mutwale na Santa Monica bejentwala abange ku Island Mombasa omwagale emirundi billion instead of okulaba omuwala Desire nodduka gundi nodduka n'abatanzi nodduka onookomawa basajja ba Africa we bato tebalina decency ez'embeera wano mbalaba zigempa Lwasa galigamu bw'ofunamu ku ssente mu myaka 5 ate teweekooya kunoonya ndwadde oziteeke mu maka n'akasente kobbye mu Gold yes ate mu butogo bwamulaba w'abagagga abaali e Masaka mbamanyi bazigoti mukiwulire tebaalika abo yakajja afunemu ku busente naye bukozese bulungi olwo musajja wa kitiibwa naye kati bugenda muswaza efamire mwemukola ki mwemuva nene Diana Nabatanzi otegeera abawala mwenna ab'oku TV gye muba muli singo mupaalira mu maka g'abasajja muli bazibandisi n'akyamba manyi kyova temulina bufumbo funa munno oba mukwasi wa kamera mweyagale mwedeveloping mupangise enamasuba paka we mulijja Kololo n'ebintu by'okwagala okuyingirira wakave nansana nti nno yasimanya omusajja njagala ali Kololo Kololo omusajja si bw'atyo fetukuza otuuka wano mu mitendera tolowooza nti nina ssente ojja ozifune tojja zifuna waliwo nzoni lwaki banna abalala balina ozisangawo tebagaba na ssente nno tebagaba waliwo muwala wana agadde omugagga n'agaggawala waliwo munabyeko omugagga mugezi azikuwe bali abalala balisangawo ki senga yali azigaba bugabi Zahara yazibye omutima kweswaza Zahara ye wa entertainment bunaku omulaba wuno simanya akisinga Doni Bate simanya alina ono Doni Sola atajja mu kamera sewuunya nti alina emboozi ne Lwasa weeki that's Zahara toto ye my sister bazoganye gwono omanyi naye nga Diana Nabatanzi oyige
oyige omume wemoleza agaso mbusimanyi ozanya nono omusajja wa firimu ne wefuula romantic kumbe oli mu maka g'abandi otagala damu oyogere